Mwabale kwe kuumira kumu kutogwa Uganda lifestyle nze sega amulishid okubatu usake mbozo na haze mteke doko wera nga mmanya mugwanga eri ya Uganda. Kale, waluwa msajja mukuru ateme na mjobu kuru anamu itanono ya genze mbaso noko wera nga asangi walubona nga asobia kumwana atandaba kwetuka. Ononono ye Emmanuel Okoli. Emmanuel Okoli anono nga akola obwasikali mu kampani ya madivani asaidize ye kachira. Ono rwabadde lunaku lwakubiri ku saa mwenda abwatyo yasobodde okubeera nga asoberera omwana gwe yagulidde chapati y'ebitaano n'amuyingiza munda mu kazigo ke mwasula. Kati waliwo namukadde amanyikiddwa nga Auma Neko myaka 7 egy'obukulu ono yawulidde omwana nga alajana omwana nga akaaba. Ogenda okuyingira waneno kazigo amaaso yagakubye kwa sikali ono Emmanuel mukumutunuulira n'amugamba biki byogenda maaso n'okubeera ng'otuusa ku mwana ono yakutte mu waleti najje 15 n'amugamba nkwegayiridde tondoopa ziizino osobola ozikolamu kyonna kyonna kyewandiyagadde naye tondoopa. Mu mbeera bw'etyo namukadde yageze maaso n'okubeera ng'akuba enduulu yasombodde abatuuze era ne basobola okubeera nga baita poliisi. Kati omwogezi wa poliisi mu bitundu byamanyikiddwa nga James Mubi ono yageze maaso n'okubeera ng'ategeeza nti ono bamukutte era bagenda kubeera nga bamuggulako emisango egy'enjawulo omuli okukabasanya omwana atanneetuuka n'okugulirira oba okugaba enguzi eri omujulizi. So ebyo byabadde saidi zeeyo ekakira. Kati nga tugenzeeko eri mu basheshi mu banyankole eno waliwo omwami yageze maaso n'okubeera nga yeewuunyisa abatuuze ye Abdul yagenze mu maka n'ajjayo abooluganda babiri okwabadde Sauda kossa ne Rehema. Banonono bonna bonna bwamwanjudde ne bagamba ono ye mwami waffe era bw'atyo yasobodde okubeera ng'akuwulita nabo era n'abayingiza mu bufumbo bagenda kubeera nga abafumbira ddala bombiriri baluganda. Ononono si yasoose waliwo n'emabegakaawo Asalomonsiko yabasa abakyala 7 naye ababiri baba mu maka ageegamu. Kati ne mwami Abdul oluusi gwe bayita Musa yasobodde okubeera ng'akola ekintu eky'enjawulo mu kitundu kyeyo mu Western Region. Kati olutalo wakati wa Spice Diana Jenkins Mukasa ne Sendi yageze maaso n'okubeera nga regattamu kossa ne manager Roger kusaidi eri y'omuyimbi. Banonono bagenze maaso n'okubeera nga bafulumya n'akayimba kafulumya olunaku olwaleero ke bayise Mind Your Business. Omuntu abaddemu nga Video Boy oba Vixen omukubo afaananira ddala Jenkins ekyongerera ddala okulaga bayinza okuba akayimba bakakubiddeye. So mu mbeera bw'etyo manager Roger yavuddeyo ne yeewera era n'alabula Sendi n'agamba ajja faafaagana n'omuntu amwesimbamu era amulabula. Kati mu mbeera bw'etyo kati olutalo luli wakati wa manager n'omuyimbi kossa ne bano munnange bannamawulire gw'omawulire gassanyu eri Governor Ace umujukira nti yafunako omuzungu omukadde era ali awo mu Ireland omuzungu yamujja mu ggwanga lya America era bamwogerera paka omuzungu bamukunganyiza akasente n'addayo. Kati ali mu kujaganya agamba nti asobodde okubeera ng'afuna empapula mu ggwanga weryo erya Bungereza. Ononono ng'amanyaga amatuufu ye Ronald Semawale agamba nti munaamusonyiwa okubeera nga yaluddewo okubategeeza naye amawulire galina agessanyu gwe kuba nti nno munnange kati resident owa United Kingdom oba owa UK. So mu mbeera bw'etyo abantu asobodde okubeera nga atuuka ku buwanguzi naye yakyaka nnyo okubeera nga ayagala abakyala abakuliridde mu myaka. Nze Sigawa Mulushidi.